Polisi ya Uganda ngeri wamu n'ebitongole by'ebyokwerinda ebirala erangiridde ebikwekweto ku pikipiki ezina namba puleeti enkweke ng'egamba nti zikozesebwa mu bumenyi bw'amateeka obutali bumu. Polisi ya kuno egamba nti nga yeeyambisa kamera zaayo ez'oku nguudo tesobola kulondoola bulungi pikipiki zino kubanga namba puleeti zibeera tezirabika. Mwabadde nga yeetabye mu musomo gw'okubangula abagoba ba boda boda ogwategekeddwa ekitongole ekya Pilgrim Center for Reconciliation, amyuka Ssekamwa owa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owesigire agambye nti kisaliddwawo ebikwekweto bino bikolebwe oluvannyuma lw'okulabula abagoba ba boda boda ebbanga eddene ne beerema. Tulina obuzibu n'owaba boda naye ndowooza era abasinga bakozi baalikolerwa era twabakuddeko olutabu era ndowooza instruction eyo girina okukwata piki zonna nga namba puleeti terabika kasobera ne namba puleeti nga terabika nga n'omuntu ow'amaaso tagiraba obuyina okukwatibwa ogw'omusango gye guli era gulina n'engasi egy'osasula mu kkooti. So bajja kubbako piki oyagala obuyambi bwa poliisi nga tebuliiwo. Abamu ku bagoba ba boda boda mu kwewozaako bagambye nti emirundi mingi pikipiki zaabwe zikwatibwa abasirikale abaagala okubakolamu obukozi ensimbi buli kaseera nga beefuula abakwasisa amateeka bwe batyo nabuka okusalawo okukweka nnamba zaabwe. Tukiyambe tukwatagane kubanga ekya ne pikipiki mumuzikwala lwatugenda oli kulukicyula ekompira mupya netaala osangala kudiza nga mpya tekuli kubaguggyeko simanyi piki ziba zieyo ng'obuuza nga kwoyaba nnamba kiki oyagala ki so tukwatagane tuloko ne kitu kya byonna bwagulu nga ngamba ati n'akusesi era abakulu eba mu mistiiki mu ntiowaaleo okutuma okulaba mukulu ku wesigi obeko ky'omugamba otambula n'ogende kalomo ezo kugere tosobola. Akakiiko ka setteesereza akalondoola ebikolwa eby'okulinnyirira eddembe ly'obuntu kawuniikiridde bannakibiina ekya National Unity Platform e Masaka mwe babadde bakatottolera engeri poliisi n'amagye gye baabatulugunyamu mu biseera by'okulonda abamu ne battibwa ate abalala ne basigala n'obuvune. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebikirawo. Akakiiko ka Paalamenti akakola ku ddembe ly'obuntu olunaku lwonna kalumaze mu kibuga Masaka nga kawuliriza obujulizi ku bikola eby'okutyoboola eddembe ly'obuntu ebyaliwo mu kiseera ky'okulonda. Akakiiko kano akakuliddwa omubaka omukyalo wa disitulikiti ye Iganga taaka Agnes Wejuli kawuliriza obujulizi okuva mu bannakibiina kya NUP abakulembeddwamu lejisita wa NUP Kasirye Joseph ng'ono ategeezezza akakiiko abavubuka 25 abawambibwa ebitongole ebikuuma ddembe Masaka tebaddangamu kulabikako ate nga ne ku lukalala olwaleetebwa mu Paalamenti tebaliiko. Abantu baffe abatalabika tebali 25 nga bonna bavubuka wakati w'emyaka 18 n'asatu abasinga obungi bava mu LCs ez'omu Nnyendo tulina n'abaana abava ebitundu kyabakuza n'ekirimya. Abaana abaafuna obuvune wakati mu kabuvuŋŋana ako kumi abaafuna severe injuries nga zabatuusibwako abaamagye abali mu uniform. Mu kakiiko kano omukyala Namugumya w'ekimaanya ng'ono poliisi agambye yamukuba akakebe kati ya gaasi mu kyenyi eyali mu kaduuka ke nga kati buli budde agambye awulira kamunguluze. Kasire Francis ng'ono aleeteddwa ng'atambuza miggo ategeezezza akakiiko nti yakuba essasi mu kugulu olw'okusangibwa ng'ayambadde t-shirt emyufu eyaliko ekifaananyi ky'omukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ye ssentebe omulonde owa division ya Nnyendo Mukungwe Mulimba Michael Nakumusana ategeezezza akakiiko nga abakwata mundu bwe baakuba omukyalo ow'olubuto olw'emyezi omukaaga mu LOC ya Nnyendo Kasana oluvannyuma eyafiira mu ddwaliro ekkulu e Masaka ne bakuba Jibulili bazannya n'engo essasi oyo ye n'afiirawo Kayinga Francis oyo yasimbayo kitooke Ssemwanga Bone n'abalala bangi. Amannya g'abakuumaddembe abaasinga okutulugunya ab'oludda oluvuganya gabadde 2 okubadde erya Regional Police Commander owa Greater Masaka Enoka Abayine wamu ne Osi Station Masaka ayategeera ekiseekeri ya wepukulu nti bano baagaana abasibe abaali mu kaduukulu okulya emmere okumalira ddala ennaku 4 oluvannyuma ssentebe w'akakiiko kano Agnes Taka Wejuli agambye tibagenda okukola alipoota bagitwale mu Paalamenti. Babadde balungi babaddewo ne batubuulira bingi ebyaliwo bangi beemulugunya olw'okutulugunyizibwa batiisibwa
kwali kuyitirivu era tujagenda maso nokusambula abamu kubategesi b'ebivulu mu Uganda nga bakulembeddwamu Abe Musinguzo wa Abtex Promotions Bala Mbalugahare Dubulwa Moses wa Luba Events ne Andrew Mukasa wa Bajjo Events bavudde mu mbeera ne batabukira government ya Uganda olw'okulemererwa okubawa ensimbi ze yabasuubiza eziweramu obuwumbi bw'eza Uganda obusukka mu mukaaga bana babadde n'abamu ku bayimbi basinzidde ku kalenda hotel e Makindye mu Kampala ne bategeeza nti baali bategese ebivulu ne biyimirizibwa olwalumiima mawugwe COVID-19 wabula nti gavumenti n'ebasuubiza okubafunirayo ku nsimbi obuwumbi nga mukaaga wabula n'okutuuka kaakano tebafunangako yadde ekikumi Abe Musinguzo agamba nti President Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ne General Salim Saleh Kalebu Akandwanaho baalagira dde ensimbi zino zifulumenti naye minister wa microfinance Kyeyuna Luna Kasolo ne minister of nines wa kuchukula ky'abantu peace mutuzo nti be bakyaganya okubawa ensimbi ne basaba president Yoweri Museveni addemu ayingire mu nsonga zino mimo ya femigale na ina akasenda akatone nnyo kemwatusubiza ba promoter na kuni mpaganira ba minister bobe nyinyi baganide sente nga Salim Saleh president yaziragira bakulechi bazite feno tugamba rutya olunako lwe mande nga bakulembeze baba promoter mugwanga tugenda kukunganira wano mande tutambule nga tugenda eguru oba ewa bizeru Museveni na kasenda ekyo kitigenda kuchuka tuli bubi nnyo bobanga moto musubiza akantu kamuwe time tufuse kisekere wa mumulimo gwaffe abantu abali bekolera zeno nsaba president Museveni wa minister bo ba kujeme ne bagana okutuwa ku sende wa fuga tusubiza ezo sende ziulikika nnyo bobozo ogerange nyingi nebo tukozite matema temuli mukana Bala Mbalugahare agambye nti agenda kunoonya abakulu abakwatibwako amanye ensonga eno wetuuse n'asaba banne abategesi b'ebivulu tibongere okuba abagumiikiriza mu mawulire ag'ebyemizannyo omutendesi wa kirabu ya Wakiso Giants ekukyangira mu liigi y'ababinywera eya Uganda Premier League Douglas bamweyana mu butongole awandiikidde ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA ng'akitegeeza nti agenda kuwummula omulimu gw'obutendesi olw'omutindo ogw'ekibogo ogw'abakommonsi ba firimbi ogweyongera gedde muleji Douglas bamweyana mbaluwa eno agambye nti okuwummula kwe kwa kujja mu bbanga lya sabiiti ssatu nga kivudde nti ku mbeera eyabaddewo ku lwokusatu kitala bwe yakubye Wakiso Giants goolo 3-2 ku mupiira guno Douglas bamweyana yagobeddwa mu kisaawe olw'okwemulugunya ku mutindo ogw'abakommonsi ba firimbi ku nkommonsi eyabadde mu kisaawe wakati nga edde Gracious Opio atenga n'embeera endala ezeere ebaawo Mamweya na atendese kirabu eziwera ko kuli Express FC mukwano gwa bangi Villa Jogo Maroons Proline Makere University n'endala. Amawulire okuva ebweruwe gwanga Alipoota envanyuma efulumiziddwa eraze nti obweza bweyongedde nnyo mu nsi eno ng'omuwendo gw'abantu abazaala abalongo gweyongedde nnyo ebitagambika bw'ogeraageranya ne bwe kyali emyaka 30 kati egiyise mu alipoota eno efulumiziddwa mu kataba aka Human Reproduction kiragiddwa nti mu biro bino ku buli baana 42 abazaalibwa waakiri kubaako omulongo omu nga kaakano buli mwaka abalongo akakadde kamu 6,000 be bazaalibwa mu nsi yonna abakugu mu kunoonyereza kuno okuvannyuma batunuulidde ensi 16.5 nga ku ssemazinga wa Bulaaya ne North America obweza gye businze okweyongera ennyo yadde ng'ate ku balongo bonna abazaalibwa 8 ku buli 10 ba mu Africa ne Asia awatali kwawulamu nti bano abalongo ba maddugavu oba bano ba meeru okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti South Africa y'ensi esinga endala zonna ku ssemazinga wa Afrika okulima omuzabbibu nga buli mwaka evaamu ttani z'omuzabbibu akakadde kamu 9,000. Misiri ya 2 ne ttani z'omuzabbibu akakadde kamu 7,900. Algeria ya 3 ate Morocco ya 4 Tunisia ya 5 Libya ya 6 Madagascar ya 8 nga ne Tanzania ya 9 mu kunoonyereza kuno okuwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master